Gloria. Oh, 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 oh,
Nibanga katugwe mfaliseju. Ate jina bayamba yamba kukusu kwa kwa mtandikira. Kali. Tweyanzi. Tweyanzi. Akantu kwa kule merede. Kanaka. Tusimye tusanyisenye tusanyipide drebo ule kasimuja. Tusanyipide dalaba na fe. Wagamba usura wa tuina chakwe vika. Asula mpeo. Nivanga wakwa ino kutasa limoni. Kana yenga tuweyanzi. Ya kulikuwa mwana. Nakatiba kensiri. Sili ya kwenye kutanya habana bato. Nivanga makakue. Then neflask eno ya chai. Awanyo kuzuku kechino. Awanyo kuzuku kechino. Wewe wale. Tusimi de dalam kama bawo mukisa mwebale kutule. No tusa obuyambi buno no kisobola mu Uganda aliyo atalina mwasirizi koto deka katono kachi sobola mbwa abantu abantu abasanga bubi sofa baina ko batuse tusimi de dala mbere chuki de dala kale chechu Gloria wasaba flaska ojifunye iya chechu tuna kufuna no buliri wabusaba bizze kati chechu tacho twetaga yo kitanda wetaga kitanda teri yakuda musula wansi. Kitanda eh? Ayagala kitanda bannange mu Uganda. Ba championi bafe mukolo mulimu gwa manyi. Ebisoso abifunye, abdistrict bitandikirwako. Agambe ayagala ye kitanda. Tuchimuwe. Manyi walwanyi tochimirira mwao. Ni tuchimuiwamu. Okitegedde, mama. Embeera ye yewe tubitambula. Omutaizo kwebuza ekibuzo. Lwaki osobola bagumikiriza? Wadde nga bawa nsale sale. Natuukirira bakama bange wano ne tukkiriziganya. Kati mbadde sina kutuula kyenneeyama. Naye olw'okuba mwali mutuutambulizaako olugendo lw'ekyokulya mbadde nawewuka. Kati ng'ekisigadde obuzito nali nabwe mwali mwantikula. Kati kyenvudde nsigala nga nkyabakuumi. Naye muntanyisizza mutuukiriza ate mulabi. Mana Uganda wote balimbanga ko kujonga go balimbi. Kino ba bujulizi banere tulina bujulizi bulalo bujulizi bwe no Gloria chuse ko ne family. Kakati eno family tujita ya Gloria. Kakati? Ngenda kusoka tukuyo kuzalwe ndi. Bula ba kuchi. Aba na Uganda ba kuzi. Bana walu mara singa bana Uganda, oza bana Kenya. Kama anga mulu ba kuchi. Si bana Kenya wado. Tine yekeo. Kenya babaganye n'okusoma wa Uganda. So bana Uganda abo bangami mfune okusula. Bananga tusanyuse. Emyezi egisooka. Zino sentence funye. Bananyini kifu kino. Waliwo okufiirwa wansi wali ate kubadde kubakwatako. Ne bampa obuvunaanyizibwa. Bino byonna mbikwase. Era bannamaliriza bajja kuyitira wano bakwase ebbaasi eno. Mwebale tusakirira, mwebale tugabirira na kutulera. Gloria embeera ekyuse. Era ndowooza mula bwe tufaanana. Kaweesa y'ono sike kawuka kaweesa kati kaweesa aseka n'okuseka. Ono enasemba mulaba busungu bwamuluma akawungeezi ku saa kumi n'emu. Naye ng'etteeka eriri ku mmere balina girya ku saa bbiri.
Nino vanga anyize. Chano. Majja kwe basawo. Okay. Tweyanziza tweyanze egiryo naba sebone banya. Kali, nolecho. Ah, tucha saba. Asobola okujuliza ku miezi ejo. Amuna Uganda mujulirize. Bongero kubanga bongero okusulinga obulamu bwabwe. Tusaba busabi batata ne bamama. Obulamu bwabwe tuliramu. Uganda baffe bwe. Mbesiga. Mbesiga nokusinga kyemulowooza kwa mbikozi. Kakati mama. Utuwasema ungamba business, ano ngamba so kuna business, wangamba chigere, bigere, ngamba molokonye, abamuli ya mutegera. Ne muogo, no mutwe, yes. Mcharo ni atugamba, kubana bagamba, letusua mugabili ya vulambwebo na. Elao cho, yali ideology jina creating au, abantu banu, ketusua labaya ambalu belira. Wabula tukoe soruge olo mchari, inorugama, nti muntu mwe dobo, afube, yes. A business mchaa jeta gaa ya sende ntono. Evigele, omutwe, ne muogo molokonyi, wali mkatao ni maa sawa, wageno diko liranga. Soko yongelo katizaba, ntoba say business, etuke. Sebo, njagala business, nga chenja galu kola, basebo. Okay. Bulomu kuogo, nevigele. Okay. So bulomu tete nkanya, na venga nange ndeza wa avantu vangi. Okay. Basebo nasi imanyo, ngokusaba kwange kuyise. Okusaba kwa baji ya kuli, liza bana Uganda bumba manyi. Barunti, barunji nyondo za fetu singo kubeda. Neyanzo, neyanzo, na vino yemumpaddeko. Okay. Nalenga nsaba necha business basebo.
gomuita mulukonya solo mutunda namujama kasente ati nasolo kubanga yamba abana be family ye obulabule mtadamu kubera chechimu tetuswa amuya balubera chemanyi ne wachi tusolo mufunira watandikira so ba champion bange jemuli mbeka kasambe siga tumulekele foundation yo mulimu twagubalira kasigwa bei nyo bitwalonga jijo siminji ebigere yabingama nga bakigera kisura mutwalo kumugumu ebigere bina je mitwalo ngena au mutwe guli mitwalo ngeta ana masepiti gana akozesa rafu mitwalo ngana jimu mara nana damu kuona abona so kuzino msampano zino msampano zino 18 chinana munana 16 mushi tsega ko itano tufuna netongero beba zaba nange amwe bali dala chemsodo bakolera so fa wanwe tuli. Hey, we're going to find out what we're doing.